tukoye bintu byammwe tukoye bintu byammwe tukoye bambi tukoye bintu byammwe tukoye bintu byammwe tukoye bambi tukoye Fugabbi mu Uganda tukoye bintu byammwe tukoye bambi tukoye abakulembeze ababitata tukoye bintu byammwe tukoye bambi tukoye nguzeyo mu Uganda tukoye bintu byammwe tukoye bambi Bisolo Sabasolo mutonzi waffe katukulopere bya birimweta yatandika bulungi mu bantu bakawempe n'eggwanga lyonna omukulu Muhammad Segirini MP wa Kawempe North Mr. Update yatuvudde ku maaso bingi byakolera ensi ye ebitajja kwerabirwa katutandikire Kawempe yadde yazaalibwa Masaka ebyembi bisekerwa Segirinya yatandika akuba ssimu nayogera ku bisomooza eggwanga kussa n'ekitundu kye Kawempe Bisolo Sabasolo mu 2021 yavuganya ku MP Kawempe Bambi n'awangulwa naye era teyapowa Segirinya y'omu ku myaka 27 egy'obukulu yavuganya ku Lord Kansala era akalulu n'akezesa lweyo mu kisanja kye nga Lord Kansala yayirako abantu omubiri mu buweereza obw'enjawulo yeyeetika TV zino eza kibuto ku mutwe gwogwo okutali yadde akaviiri ng'awakanya enkola eya digital migration yeyeetikako ebidomola ebijjudde amazzi n'abitwala ku KCCA nga kulinga okwekalakaasa olw'amazzi agaali gafuukidde bannakawempe ekizibu menye ki yendeke ki byakoze nga bye bingi mutogikwatako nga bagoba Segirinya yazimba eddwaliro n'agula n'ambyulensi Bisolo Sabasolo omubaka Segirini kw'ossa ne mubaka munne Alise Wanyana baasibwa emyaka 3 ku nsonga z'ebijambiya kyetumanyi mubimanyi bulungi kubanga byakyakanye Masaka mu bbanga eryo lyonna embeera y'obulamu bwe yasajjukira uyo mu malwaliro wano emitala w'amayanja omubaka Muhammad Segirini amazima afudde muto nga n'ekisanja kye eky'emyaka 5 tekinnaggwako ndowooza gye tulaga mulabayo ffenna lyekkubo era luliba olwo nga babikazzaako oba lukwago Bisolo Sabasolo mu kituufu gavumenti ekyuke bino ebigambo byali bya Segirinya abazungu bayiye ekyuma ekikwata ababbi bakitwala mu Amerika mu ssaawa 2 kyakwata omubbi ogwo ne bakitwala e Rwanda mu ssaawa 3 ne kikwata ababbi 2 ne bakitwala e Kenya mu ssaawa emu kyakwata omubbi ogwo bwe bakireeta e Uganda ekyuma kyennyini kye baatwala wololololo eno Uganda giraba edduka bannaffe tugenze mutulinde we tulidda bwe kinyiizizza mutusonyiwe ffe tuli Bisolo